kale nyo mbulango program we tambula etya program yo bali kubera nge kunyumira gwe yakatenga konkugama nti musawa ya fesose chokutusizako omulimu wami gwe bayita Faizo ngagena ne mushala we Mariam katugenda ku mukolo mulala je tugenda kubanga tugenda Kibale Kakumiro mu maka g'omwami gwe bayita Eria Njaala Ebuuza nga muwalawe omukyala omukozi omukyala yogera obulungi omukyala manyo kwambala gwe bayita Prossy Birabwa yagenda okumuleetera omwami eyabizudde nagamba nti bino byenzudde mukyala ono we Seyanjula bayinza okumumpasulako bwati omwami gwe bayita Kiberu Moses najja ne yeyanjula naye Kiberu yategedde bulungi nnyo nti omwana yenna okubeera ng'abeera n'empisa bwe zityo mama yaba yamukuza obulungi bwatyo n'asalawo n'asimba mama emmotoka nga mwebaza ebirayi byasigadde ne babisimba taata naye nga bamwebaza munnange n'abantu ab'okukyalo bagamba nti mwebale nnyo okubeera nga mwajja ku mukolo guno kankulage engeri mwana muwala gye yakyusizaamu engoye ze omanyi nti yakyusiza emirundi kumpi 6789 ojja Kibale katigende ku mukolo gwabwe kubanga yanyumi nnyo nkwagala nnyo omukolo omukyala bambi abagenyi be gye bassizaamu ekitiibwa kino ne kyeyolese mu ngeri gye yakimbyemu omukolo gwe kino ne yakikoze ng'ayita mu kubeera nti amanyi nti obudde busobola okubeera obw'ekiddedde era bwatyo n'abateerawo kacaayi ku mmeeza ate n'akimanya nti singa embeera y'obudde ebeera ekyuse basobola okulya ku fruits ng'eno omukolo gwe gugenda mu maaso nanjize yalonze eza papo ne yelo zetaniddwa nnyo abagole ensangi zino obulanga ate ye yazongeddemu ka ati bwe yataddeko ka silva akabadde kashayiniga kino nongaokiggyeko omugole omukyala yakozeewo ensiisira ey'enjawulo omwami we yabadde alina okutuula singa abeera ajiddwayo mu lwatu mukwano omukolo gwaffe guno ogwokubiri ate tugenda kuba nga tukutuusaako obuwanga bwa bannaffe abanyoro tuli mu disitulikiti y'e Kibale ku kyalo kye bayita Kakumiro era ng'ettaka lye tuliko niyo Mukama kabalega kinajjukirwa nti yadde tuli bunyoro naye ate obuwanga bw'abanyoro bufaananira ddala n'abaganda era y'ensonga lwaki olaba nti ne mukutuuka ekita kikyakulembedde abako jjukira nti ekita kino ekikulembera abako kye bayita ekiggula luggi mu by'ogenda okubeera ng'owulira mukwano tugenda kuba nga tuwuliramu olulimi oluganda omu n'olunyoro anti kino baakikoze basobole okubeera ng'omukolo enjuyi zombi kazi gutegeera kubanga omwami muganda ate omukyala we bunyoro kurora abagenyi abali hano ageti oizire n'omutaka wena tata omutaka olabuze n'omutaka ogwo mutugambire nowa tata nyizire nono omutaka mwebale muno Nga wano mu Buganda emikolo gyaffe bwe gitandika n'oluyimba lwaffe olwa Buganda munnange ne mu bannaffe abanyolo batandise n'oluyimba lwabwe kino nno kye bayita ekitiinisa eky'ebunyolo tukugise mukama
kino no rawide akira no rimba rwa Buganda ni luyimbibwa kandi mutabarekera bunamba bwesimu bunamba bwesimu kwa buyo kandi kandi kizwa kwa sekereza kandi kwa daktari mugende umwe I'm going to go to the house.